Yo, this is Bobby Wine, straight from Uganda. Ewaffe, Uganda. Big up that YouTube channel. Subscribe. Ekigwaro gikyalero njagala kigende eri bannayuganda mwenna abawangaalira mu kitundu ekibayita ekya Buganda nga saawuddemu ggwanga lyonna kubanga Buganda kyekifo osanga abantu abamawanga ag'enjawulo bakuŋŋaanidde okunoonya ekigulira amagala eddiba sinakindi okusiisirawo okuteekawo ebisu byabwe ne bizinesi zabo kubanga bakakalaza emirimu okufuna ensimbi n'okufuna obulamu. So mwenna njagala mufune message eno naye okusingira ddala bannabyabufuzi mwenna abali ku ludda oluvuganya olutuufu olwa National Unity Platform, eno message njagala egende gye muli, njagala mumpulirize bulungi nnyo. Ebiseera ebisinga tugamba nti amamesa amangi tegeesimira bunnya, olugero we lulinyo lutegeeza ki okuluvunula mu lutegero bungi, nti ebiseera ebisinga abantu bwe babeera abangi balema okufuna ekyokusalawo n'okukola ekintu kye bandibadde bakoze olw'ensonga nti bangi nnyo, okusalawo kuba kuzibu nnyo. Nti buli muntu aleeta ebirowoozo bye kituyita ideas, buli muntu aleeta entegeera ye, buli muntu aleeta ebigambo bye tugenda okukomekeza olunaku gye lukomekereza nga tetulinawo okusalawo kwe tukoze. Kyovula baga nti amamesa amangi tegeesimira binnya. Kino kituukirira kitya mu bigambo bye njogera? Kituukirira nti nzize lunye nga ntuula ku mutimbagano guno ogw'obwenyi bw'ekitabo. Omanyi obatamanyi Facebook mu Luganda bwe bwenyi bw'ekitabo. Nzize nga ntuula ku Facebook kuno ku bwenyi bw'ekitabo bannaye nga mbalaajanira. Mbagamba nti baana bange, baganda bange, bakojja nga basenga mbabuulira ne mutegeere. Ne munnange ne mwesulayo gwa nagamba nga abakasibira embaale. Naye essaawa zino ogenda n'owulira ebigamba bitambula ku internet ng'abantu bakuba enduulu balaajana kino kibadde bwe kino bwe kiti. Nabagamba nti Museveni ekintu tayagalira ku muntu gwe bayita munnayuganda, naye atabeerangako munnayuganda omulala n'abeera munnayuganda omuganda tamwagalangako. Noba tuli Muganda naye nga wazimba mu Buganda okulira mu Buganda oyogera Oluganda aba takyakwagala bayakukyawa. Kino nze nkibagamba naye nga kimukiwulira. Essaawa zino ngenze okuva jjo nga mpulira obutambi bwa kansa abewakiiso simanyi abaawa abagenda okutendekebwa sima bayise mu konsati. Njala kubabuuza ekibuuzo kimu bannange, njala tubeera bamazima. Najja ne mbagamba nti omuntu omulonde gwe twalonda mu Uganda Robert Kyagulanyi Ssentamu ye president wa Uganda n'ensi yonna ekimanyi. Bano bannayuganda bannabyabufuzi bali mu kwebuzaabuza nga bafuka banaaba. Ago tegaba mawulire kuba tubamanyi. Bo bannakigwanyizi ndi tebaagala mazima. Ne mbagamba nti Museveni akimanyi nti bamuwangula flat, kyalina okukozesa okutiisatiisa, okutemula n'okuwamba. Ne mbagamba n'ekirala, ensimbi nnyingi eziteekeddwawo okutandika okubabuzaabuza n'okubazza ku sayidi y'omumpembe Yoseti Bahabura Tabasala Mutamu Wakalekezi, nsi yaleeta Muzeeyi Zedde ensanga bisibe abazze ku sayidi ye oba abasirise omutandika okwogera ennimi ezitategeerekeka. Kati njala kubuuza omukulembeze yenna ku audio bwenze mpulira nti baba biyise mugende musome emisomo, njala kubuuza Sitaani yali ayise ddi omwana wa Katonda amutwala amusomese ebikolwa by'obutemu. Nkiddamu, Sitaani yali atutte ddi omwana wa Katonda n'amutwala amusomese ebikolwa by'obutemu. Kubanga Museveni Sitaani, mutabani w'omuhozi Sitaani. Kati mmwe ne Salimu Salekwali ye muto wa Sitaani. Otandika otyo ogamba simanyi NRM mbaatuyise tugende tusome emisomo. Musoma misomo ki? 1. Muli basajja bakulu bakazi bakulu, mwasoma ebitabo ne mukolifayinga abantu babalonda. Mwagala kuŋŋamba nti ababalonda bali basiru nnyo obutasooka basomesa. Era bano ababatwala mugenda kusoma ki? Mwali mugenda kusoma ki? Kati essaawa zino mpulira bu audio butambula banne tuli eno galu simanyi tuli ku heritage baatuwamba bakansala bagenda okusoma babasazeko enviiri. Bino ebintu nzizembe byagamba nga ninga afuire omulire endigo omulere. Ngamba basajja muleko tembamanyi. Bano basajja si bannayuganda. Tebaagala nko Uganda era tebaagala nko bannayuganda. Babadde banoonyanga bwe bakwata buli lunaku babanyige nga tebamanyi bagenda bajja. Kati njagala mbawa amawulire amakyamu gaagana. Ekisookera ddala, omukulembeze yenna bw'abanga obuyinza awamba buwambe okuva mu 1996 nga nakati obuyinza azza awamba buwambe tomusuubiramu ekirungi kyagenda kukuleetera okuggyako ggwe okugjawo era akola ekkuba erimutwala gy'alina okulaga. Essaawa zino babayita mu misomo naye nga temumanyi kye babayitire. Ne mpulira abaana bawala nga bakinambuka mbonze kati ngenda mu musomo kubanga nfune ssente. Temujja tubuulira nga ssente gye ziri eri zifuluza zajjajjaawo. Nakugamba Museveni tasobola kukuwa ssente nga tanakyakwetaaza. Museveni alinga Sitaani akozesa ensobi n'amala n'akwegaana. Kati essaawa zino mpulira mu vidiyo butambula bannaye mutuyambe abaana babawamba bali ku heritage babawambirayo please. Guluma yaguzza. Nkiddamu guluma yaguzza. Si kyalina kintu kyonna kye bayita kisa ku muntu yenna eyeefudde
eyefudde nampulira zibi ng'ebintu byetwogera mulowooza tusaaga. Kyagulanyi asobola okulyasereza Museveni. Abantu abalala basobola okulyasereza Museveni, naffe tusobola ozirya. Ne tumanyi tumanyi ebiva mu kintu ky'okulyasereza omumpembe oyo. Eggwanga lyewo litunze oba wetunze obwongo n'obwakabaka obutunze. Kati kiki ekivudde mu kino? Mubadde babatwala mu training bagenza basomesa babasomesa kimu tasomangako. Museveni yabadde abasomesa okuliisa famire zammwe okwebeezaawo oba okuyingira mu bufuzi. Kati essaawa zino babawamba mubadde muli ku training babaliisa emmere temumanyi emmere gyeva. Njagala kibagamba mulidde emmere okuva mwagendayo babaliisa butwa. Bw'onooba oganye ebiragiro byabwe sitiri togenda kuveera bwerere ogenda kuva nga amaze okuwa obutwa ogenda tandika kusiwuka ng'enkoko ensesere. Era ebbanga lijja kuyita mpawe kaaga ng'otandika kulya simanyi nakkansa w'omubibumba, simanyi nakkansa w'obutaago, simanyi nakkansa w'omukifuba. Enviri zitandika okuvaako, amatu gakutwakaale, amaaso wenoobeera ng'olinganga ekizibu mu ggwanga naye ng'ekikuleetedde mululu. Omululu gubasusse temwagala kuwuliriza. Kubanga olaba gundi alina akamotoka, olaba gundi azimbye akayumba. Yes, time basiye eyo batenatuuka kubeera yo mugumiikirizeeko. Bajjajjaffe abaateekawo ensi eno singa baali bakolanga mmwe singa ensi teriiwo. Mwetunze mulinga mayanzi. Ejjanzi bw'oba olikwata bwe liba likulemedde lwaki likulekera ekisambi oba likulekera ekiwawaatiro oba ekiki? Likulekera ekiwawaatiro oba likuleetera ki? Likuleetera ejjembe lyawo ne ligenda. Kati nammwe mwefudde nti buli kimu mwagala kirekaawo temwagala kubaako ki. Bambi mutuuleko wansi muzannya n'abayeekera. Tembamanyi bagenda batta. Emmere gye mwali kufutuka ole mwagenda erimu obutwa. Babugabira mu kkomera. Kati ate mwabeetutte nga mwagala ssente. Kitegeeza Museveni yabazanyira ku bwongo akimanyi mwagala ssente. Mulujja nga mutambula n'emitwe gyabwe giti. Tugenze ku kima ssente tugenze mu musomo. Jjajjawo yazala kitaawo n'ekitaawo kukuzala yamala genda mu musomo okugaggawala oba okubeera ne byalina. Ensi mugitunze essaawa zino mukaba sirina kisa. In fact, naye munaalwalira kansa gumugjeeyo oba battireyo then munaategera olunaku oluddako nti ensi gye mulimu si yammwe mulina girwala enfuke yammwe ensi baagiwamba. Nkiddamu ekisolo ekisinga okubeera n'omululu bakiyita mbizi. Nammwe bannayuganda bakulembeze mwafuuka mbizi. Munaasonyiwa okugera ekigambo kino. Temusobola kutuuzaako bimwaja mu wansi kugamba nti katuzire tuzire ebintu bino tulwanire bannayuganda buli omu yeefaako yekka sitanfuna akakadde ne kateeka wano kiba kitegeeza nze maze. Obwakabaka mwabuvaako ensi emu mugivuddeko kubanga mugenda kuna mitwalo 10 dead allowance for what use? Kati kababawo obutwa kabawambireyo muffe omufa muffe ensi tunaazaala abalala as simple as that. So mbategeeza ekiri atabaala kyekiri asigadde waka mutuuzireeko engalabiza mu wansi. Eno gavumenti yabayeekera sina gavumenti wano bayeekera atalina kyakwagaza kubanga ayagala kuyisawo kike alyoka agende. Kati bannange lero mbavuddemu bw'owanga oli kansala nga wagenda n'ogenda olwota mu musomo mukama akusaasirira ku receiving na mirembe situkyayagala kubeera n'abantu batasobola kugumiikirizaako. Baganda abo bali makomera babasiba abala baafa mumugenda kukima ssente musimanyi tugenze tuli kati bwebattireyo obwoto muffe tunafuna abalala banaddawo. Nakibagamba wasanya kaloli kyali Speaker Mayiga n'ayita bambe ba parliament bonna n'abasirwaza tekyali muntu asobola kwogera. N'ayita bakansala mwenna n'abantu ati wakyali muntu asobola kwogera ku nsonga za Buganda okwogera ki. Period teri akyogera. Kati ekigwaro gikiwedde ngina tandika video obutongole era video etandise. Era ntandika ne video ngambagamba nti olunaku ku Lwokubiri w'ekyejja ntegeeza eggwanga lyonna bannayuganda mwenna abalina baganda bammwe abali makomera nga bali ku misango egyabagulibwako mu mpembe y'essatu tabasira mutano wa Kalekezi mu kkooti y'amagye e Makindye nti ku Lwokubiri olwa wiiki ejja etandika olunaku lw'enkya ntegeezeddwako nti baganda baffe bagenda kuba baleetebwa mu kkooti e Makindye okuba nti either beeyimirirwa. So njala kutegeeza bakulembeze ba National Unity Platform mwenna bakansala abema parliament ne bannabyabufuzi mwenna abasobola okugenda okwemirira abantu bano wepo abaluganda bakola b'emikwano mubukeze enkokola ku Lwokubiri n'ebisanyizo byonna ebisobola beeyimirira oba mubukeze enkokola musobola okubabeererawo nga mubaleetedde ku bintu emu by'okukozesa n'ebyokulya basobola okuba nga bali comfortable gye bali mpaka nga ensalawo ya kkooti etuuse obanga bannamateeka bakoze ekisoboka baganda baffe bano batasobole muntu Uganda yina amayito yina muganda wo mwannyoko muganda wo senga kojja nga yasiibwa ku lw'obufuzi ku Lwokubiri bajja kuleetebwa mu court martial e Makindye. So bategeezezzaako mukere ku makya bagenda kubaleetebwa ku Lwokubiri ku ssaawa mazima y'obulungi nzibera ssaawa 3 ku ssaawa 4 bagenda kuba baleetebwa bonna ku court martial e Makindye. Kati nsimbudde bwet eno message njagala egende
eri olukiiko lwa Buganda eri bajjajjaffe eri abamasaza eri abalangira n'abambejja basafa ne bannava Wasanya Charles Peter Mayiga Kaloli nkwetaga ku video eno neetaaga abakiise ba parliament abakiikira ekitundu kya Buganda neetaaga bannabyabufuzi n'abantu abakulu abaludde mu Uganda amanya ensonga zino tugamba oba tuteesa tuti oba twogera bwe tuti nti ebyafaayo biddiringana mu lufuutifuti kye bagamba nti history repeats itself okujjako nga tewasoma history oba nga tomumanyiiko ebikolwa ebigenda mu maaso mu ggwanga essaawa zino ebikolwa bino byaliwoko era abantu baasitukiramu ne balwanyisa ebikolwa ebyokutulugunya okuwamba okutta bannayuganda abatalina musango Yoseri tibahabulwa utabaisirwa mutabani wa Karekyezi nsi yaleeta nsanga bisiba muzeyizedde mutabani wo Muhoozi Kanyiro Pama Muhoozi Laaga mukyala wo Janet Kemba bazimama assassin mother of death ne mutowo eita Salimu Sarakanda naho n'ekika kyammwe kyonna ensi ebeegesa amaaso mu ngeri yonna esoboka kubanga okuva lwe mwajja mu Uganda mukoze ebikolobero by'okutta bannayuganda naye nga mwali mwafuna media nga tewali muntu asobola kwogera bintu bino abantu abali basobola okwogerera ensonga zino mu ggwanga bonna basinga obungi mwabatta tewakyalina omu asobola kwogera musirise kubanga mukola ebintu byammwe ekisooka mulekera okutiisatiisa bannayuganda balina eddembe lyogera ekyokubiri okutta si ye solution mutunuulire nnyo ensigo gye musiga eri eggwanga ly'Abaganda Abaganda abonyebonye nnyo okuva Uganda lwafuna independence Abaganda babonyebonye buli mulembe ogujjawo gucunya gutta gusiba gutulugunya Baganda naye era Abaganda babaddengawo ne basirika mpaka olwaleero naguno omulembe gw'Abanyarwanda bajja mu Uganda okugisaanyaawo era kyekintu kimu kye bakoze naye ekisinga okukwasa ensonyi lwe lukiiko lwa Buganda olubeeramu abakiise abawera 300 nga teruvangayo wadde ne open statement oba obaka obuwandiike okuvumirira ebikolwa ebyokuwamba abaana mu Buganda ab'obulenzi n'ab'obuwala ne basibira mu makomera mu nnyini mu nsi ey'obwajjajjaabwe nga tewali wadde na kimu kyogeddwako era nvumirira ekikolwa ky'abajjajjaffe ab'ebika abagawumbidde abatasobola kuvaayo kwogera ku statement yonna ekwata ku bazzukulu abatulugunyizibwa mu Buganda abavundira mu makomera olw'okuba nti omumpembe Wasanya Kaloli Charles Peter Mayiga yabakinako tebasobola kwogera nvumirira abasajja ba Kabaka ab'amasaza mwenna abasobodde okusirika ne mutafaayo kula kigira maaso mu ggwanga abaana bafa babatta babasibye teryayogera nvumirira n'esokuvumira yenna eri abakiise ba parliament abasangibwa mu ttundutundu lya Buganda mwenna muwera n'ekinaana naye mbalayirira batono nnyo ng'omuntu emba parliament akiikira Nakaseke Honorable Tamaguzi ne omukulembeze Robert Kyagulanyi Ssentamu n'abatinitini oba bati be bavuddeyo okutandika okuvumirira ebikolwa by'okutulugunya n'okukinya bannayuganda abasigadde mugawombiddemu temusirise muli comfortable reason being ow'ensonga lwaki mukikoze ekintu ekyo abasinga mulina akatengo abala mwali ensimbi abala mutya okuba nti mutulugunyizibwa so nga n'abatulugunyizibwa baaliwo okulwa mmwe Wasanya kiyasooka okukola kwe kuddira abasajja abalondebwa mu bambi ba parliament mu Buganda bonna n'abakwanga omusimbi ne basirika ne bw'ojja ku radio gye bayita ey'obujjajja CBS FM towulirako programu eyogera ku kutulugunya bantu teriiyo genda ku BBS telefayina eya Kiyimba toliwulirako programu yonna yakutulugunya bantu togiwulirako naye ng'ebikolwa bino bye biviiramu bannansi okwekyawa ne bagenda bakwata emigeremera wala okwejjako gavumenti oba okwejjako abasajja bamusibiramu bbwa bw'atyo mu 1980 omumpembe Yesu Tabasika Mutono wa Karekyezi yakwata emigemerera ng'agenda kulwanyisa obubbi bw'obululu n'okutulugunya n'okutta bannayuganda era yakyogera lunye nti Obote yali atta nnyo abantu kyekimu ku kyamuwaliriza ogenda mu nsiko video njirina wano njagala gibazannyire mugiwulira bulungi nnyo the peasants, the working class, young children. So on the side of human rights, the repression of Amin did not go as deeply as the repression of Obote. Kanji baddire muye kenyini mbigambo bye. But Obote
peasants, the working class, sorry, young children. So on the side of human rights, the repression of Amin did not go as deeply as the repression of Obote. But Obote is killing everybody, the peasants, the working class, young children. So on the side of human rights, the repression of Amin did not go as deeply as the repression of Obote. Omwami oyo yali atudde mu kubumu ku busaka bwe yatandikiramu okulwana entalo n'agamba nti omugenzi Idi Amin Dada ye kennyini ne mukama we eyali Obote mu biseera ebyo baali bayitiridde okutta abantu abasembayo wansi bannabyabufuzi ne bannaddiini n'okutawaanya eddembe ly'abantu erya bulijjo kye tuyita human rights. Essaawa zino jjukira yakolanga ebikolobero ebyo by'okutawaanya gavumenti ezivuddeko. Essaawa zino ye muntu ali mu kutta, okutulugunya n'okutta abaana ne bannayuganda bonna abali mu Buganda okwagala obbamalawo. Eno video njagiza nyanga buli nakolanga video ensori oketegeere ebikola by'abantu bano. Abantu babasura barese mirambo bakisura busuzi abo baana b'abantu ezo simbwa babajja mu makomera agali mu Buganda abaana baganda bazika mu bifo bitali byewaabwe. mingi bagirese ku motoka babaziika mbala ewatali ku bijja by'abajjajjaabwe. Banyayuganda mutuyambe, banyayuganda mutudukire, banyayuganda babatwara babata abana b'abantu babatara babasadaka babatemura aba basajja barese mirambo mingi rengera kirimbarara bagireta bagijja mu Bugande bagireta marara bagizika bagijja mu Bugande bagireta marara barigizika video kano mukatambutse awo enkomye kati gwe member parliament omukulu w'ekika omulangira n'omumbejja sava ne nava olukiiko lwa Buganda eyeyita Katikkiro wa Buganda abasajja b'amasaza ne bajjajjaffe ababika musirise abazzukulu ba Buganda abatabamala olw'okuba nti omusajja afutubedde ku bwa Katikkiro yasasulwa ensimbi okukola omulimu gwegumu ogw'okusirisa buli muntu agenda okwogera ku nsonga Museveni z'akola kubanga ye kimunyumira. Bino ebintu bye twogerako tebiri mu nsi ndala biri mu Uganda abaana ne batta bannayuganda nga tetwawuddemu ddiri w'amawanga buli omu n'asirika. We twogerera essaawa zino tugamba nti abaana bangi ate abatasobodde kulabwa nga basirika mu asidi ne basirika ne bavaawo. Abantu banoonya abaana baabwe tebavaawo. Kino ekyokulinnya eddembe ly'obuntu tekikomye wano. Tugenze ne mu Bulaaya. Kampuni baziteekawo mu Buganda okutwala abaana mbu bagenze kukola ku byeyo. Naye abaana b'abantu abafiireyo nabo bangi era batulugunyizibwa bangi. Era nayo teri yali avuddeyo kyongera kubanga bakikola nga kigenda kukolebwa akagendere ng'omukadde akogga okukendeeza ennamba y'Abaganda ne kukendeeza n'abantu mu Buganda kubanga bakola ekintu kimu. So nno ngenda kutegeeza olukiiko lwa Buganda bwe mutavaayo kuvumirira kigambo kye bayita kutulugunya bannayuganda n'abaana Baganda mu Buganda. Kitegeeza namwe mwegasse ku Museveni musaanyewo Buganda musaanyewo abaana ba Buganda. Basajja ba Kabaka ab'amasaza bwe mutavaayo kuvumirira bikola bino bigenda mu maaso bya kutulugunya mu ggwanga. Ekiri atabala kye kisiya yasigadde waka. Bajjajjaffe ababika bwe mutavaayo kuvumirira kikolwa kino eky'okutulugunya n'okutta abaana ba Uganda kitegeeza mwegasse ku Museveni. Mukulu Iwasanya Kaloli Mr. Alaje sigenda kusaba nkulagira kubanga eno constitutional right yangu okwogera n'abantu bonna bekikwatako. Oteekeddwa okuvaayo osonge olugalo mukama wo Yosef Tabaso mutano wa Karekezi akomye ebikolwa eby'okutulugunya n'okutta abaana ba Buganda. Nchiddamu Wasanya Kaloli Charles Peter Mayiga eyita Katikkiro wa Buganda. Mass graves zibattiramu abaana ziri mu Buganda. Amakomera nakugamba ebitundu 9 bana makomera Baganda. Abaana basubye obufuzi bali Baganda n'abatali Baganda basibwa. Olyawo kanudde maaso webuzabuza nga afukana bakuli egenda kutandika kutunda takala Buganda dimalawo.
kati sebo tugenda kulangirira ko lutalo nti gwo muwegasse ku kusanya Uganda n'abaana ba Buganda katova ikuwadde okukondemenge bikola by'okutta abana Uganda kubanga wamanya nti abantu bonna abalina okukola ensonga zino n'okwogerera Buganda n'okulwanya Buganda wabajjawo ntandise mujjukira bulungi nnyo gye buvuddeko babega ng'Obuganda bukyalina omuzinzi ku bakatikiro bali abaasookawo ng'olwotanajja omumpembe wa Ssanya Kalolo Charles Peter Mayiga twalina obwakabaka nga bugumu tulina amatabi g'ebitongole ebyokwerinda n'ebinoonyereza ku bwakabaka bwa Buganda muno mwali n'ebitongole abantu baali beetandikidde boka ennyini nga Ssekinnoomu okuba nti balondola entambula ya kabaka n'ebintu by'abaakola mu Buganda ebikola bino byonna n'ebitongole bino Wassanya Kalolo Charles Peter Mayiga yabijjawo nga na mu kino yasooka ku jjo byakwerinda walingawo abavubuka enkwatangabo era embula kalevu abasinziranga ewa Kiseka n'ebitundu ebirala byonna ebya Buganda oba Kampala wa Kisobokono abajjanga Ssaabasajja Kabaka omujja mu kisuuke gy'aba yasiisidde okumutuusa ku mukolo gwonna wagenda okubeera avuka ne babayitanga babbanga wa bano tebaasasulwanga mafuta tebaagulwanga dde olugoye wadde ogulwa bendeweera wadde okuweebwa ensimbi yonna okukola omukolo gw'okukuma Ssaabasajja Kabaka n'omuwerekera kwali nga kwagala okw'eggwanga lyabwe nga kyongera security kyongera omuzinzi kyongera n'okulaga abantu tekabaka ayagala nnyo ekyavaamu Wassanya bamugamba nti avubuka bave ku konvoyi ya kabaka baviire kudda kubanga bajja tulemesa okukola bitwagala Wassanya yasalawo n'asaanyawo ekibiina kya bbangawo bonna abaana ne basaasaana Ssaabasajja Kabaka takyalina bukungu bwatambulirako mu kkubo era kino kyangu nnyo omutuukako olw'ensonga nti avubuka bano batambuliranga ku mmotoka ku pikipiki abalanga balina n'ezikabanga aliko batambulya zaabwe bonga babbangawa ekyo n'akisanyawo n'akijjawo lwali teruli busa mu Buganda twalina ekibiina ky'abavubuka enkwatangabo nga kino ky'abavubuka abasomyeko n'abatabasoma okweninga baagala nnyo Buganda kyebaletwanga enkoba za mbogo zino zaavangayo ne zikulanga ne statement okusinziira ku bukiiko obw'enjawulo nga zitiisa n'okuteekawo embeera ku bwakabaka bwa Buganda ne Ssaabasajja Kabaka Mayiga bwe yalaba nga tekimumalidde nkoba za mbogo ye kennyini n'agyesaanyizaawo n'atandika okulonda ye kano ke kabonero ka nkoba za mbogo original eno ye logo ya nkoba za mbogo original kanjibagaziize mu bulungi mugiwulire oba mugirabe tozaaweekoba eyo ye logo oba ke kabonero ka nkoba za mbogo original mukala bulungi nnyo keeko ka nkoba za mbogo original omwami olwo wamala okusanya nkoba za mbogo origino n'ateekawo nkoba za mbogo eyiye era yeno keekano akabonero akankoba za mbogo eyiye gye yateekawo ekimpatiira mukale bulungi nnyo obubonero buno bubiri bwa njawulo kano kalimu n'ekya kyenvu ne kaliko kalimu kkala za Buganda ndoza muziraba kati ono yali omukulembeze wa nkoba za mbogo origino yoyo mumulaba origino Mayiga n'amuyeekera natuka n'omugo oba kuwa president oba kuwa omukulembeze akulya nkoba za mbogo mu Uganda yonna Mayiga n'alonda ekibinja ekikye era nga kigenda kukola ku nsonga za Yosero Tabasira mutano wa Kalekezi mu Uganda ne mu Buganda yonna ono gwe yalondanga chairman wa nkoba za mbogo uyo omula bulungi nnyo yoyo ng'amaze okugoba oli era omwami ono bwe bamala okugoba oli gwe mbalaze bwe bamala okugoba ono n'akakiiko ke konna Mayiga n'alonda nkoba za mbogo eyiye ng'akozesa logo eno yennyini bw'amala okukozesa logo eno yennyini akakiiko ke yalondanga nkoba za mbogo nga basigadde bonna bagobye n'akwata olukiiko lw'abaana abo n'alutwala mu State House e Nakasero okusinkana Yoseri yasooka lutwala mu maka ge n'alula biki ebyokukola ne mission gye balina ne guess what mission ki gye balina yakutunda kibiina kya National Resistance Robbers Movement n'okutunda Yoseri Tabasira mutano wa Kalekezi mu Buganda wonna n'okubanga buli muntu ayogera ku kintu kyonna ekyenkyukakyuka bamulima empindi ku mabega atuuka kiveemu ekyo nno kyatuuka ekiseera ne kiba kizibu nnyo kubanga bali abaaliwo origino abaali bakulembera omwami ono bagamba nedda ekimala tukoyo okumanyirwa ono emuzukulu wa Buganda origino eyasobola okuba nti yagamba nedda ekimala era bali mu kulwana ntalo za Mayiga okusanyawo nkoba za mbogo ye nga bw'akola tugenze maaso bw'asanya nkoba za mbogo kiba kitegeeza nti abaana bonna bali bafa ku ssematendekero gonna baba tebakyalina nkwatagana wakati wa Mengo n'Obuganda ne Ssaabasajja Kabaka era Sitiri Kabaka yasigala mu bbanga takyalina abantu bamukingiriza nga bwe tugamba Ssaabasajja Kabaka akingirizibwa abantu buli kitundu kyonna wabalaze tewakyaliwo bantu basobola kukingiriza Kabaka kubanga abasajja abavubuka
embavu bava bakwate ngabo bonna yabagoba n'abajja Emmengo n'abagobawo lubadde terubusa omukulu ono ekintu kye kimu kyakoze mbika n'ateekamu ensowole ezize mu Balangira n'ateekamu ensowole ezize abakulu b'amasaza n'ateekamu ensowole ezize olukiiko lw'Emmengo ebitundu 7 ku buli 100 zonna nsowole atuuse n'okuba nti atandise n'okuteeka Abalangira n'Abambejja okubateeka mu famire batalina kuva kubeera kubanga balina mission ey'okutunda ettaka awo nno nvudde osagala kulwawo ngenze ku nsonga endala omukulu ono njagala mujjukiza wasanja Kalo Charles Peter Mayiga otwogerere essaawa zino oli mu kutambula genda ku bizinga bya Ssaabasajja Kabaka eby'omusajjizesize Mbuvuma otambuza enjiri ey'okugamba nti emmwanyi terimba naye ng'ekituufu okimanyi nti emabega w'ekintu kino eriyo olukwe lw'okuwavuwaza bannayuganda n'okutunda ettaka lya Buganda olugenderere ekisooka njala kujjukiza nti mu mwaka gwa 2017-2018 gavumenti yennyini gy'oweereza ya Mukama Yosef Tabasale Mutano yava mu ndagaano ekwasaganya ensi zonna ezitunda emmwanyi ku mutendera gw'ensi yonna era tukimanyi nti mukama wo Salimu Sale yayina ekitongole ekikwasaganya okutunda emmwanyi mu Uganda yamanye emiwendo emmwanyi ezigula yamanye eddiro bazitunda era baani abazivunaanyizibwako nga ne layisi zinaatera okutuuka okufuluma nti gundi olina okulima emmwanyi gundi togenda zirima kati gwe olw'okuba nti omanyi nti bannayuganda tebasobola kwogera abasajja bakana tebasobola kwogera kiki ekikuviirako otandika okutambuza puroguramu y'emmwanyi terimba ng'ate okimanyi nti emmwanyi Yoseri tibahabula ne Muganda Salimu Sale bibasigaza emmwanyi bazinako obwaki bazinako obwannanyi nti tutamone mu katale abantu bogamba okulima emmwanyi okyamanya ebbeeyi y'emmwanyi bwegula kubanga ne information erategeddeko otambuza obutwa bwa Yoseri oba okugema abantu so ng'ensi ezisinga n'ebitugu by'okugema babivaako kubanga mu Kampala baakubuuka tokyaddamu kugema bantu otambula ku bizinga gy'omanyi nti abantu tebakyasobola kwogera babatiisatiisa dda n'otwala obutwa bw'abantu bano bagema bakuba embiso era abantu abasinga obungi bali mu kulwala wetwogerera essaawa zino ofunye information okuva mu bitundu eby'enjawulo ng'abaana bonna abaagemebwa ekirwadde kya pooliyo abaaweebwa eddagala ku kifuba taasulewo taakeesi yagenda mu maaso naye weebuuza ekigendera ki taasulewo taakeesi gyemboozi eri ku bazadde abaana abaweebwa eddagala lya pooliyo abantu bangi abaagemebwa ekirwadde kino ekiriwo ekya ssennyiga 19 kimumawogwe nabo bali kutaasulewo taakeesi tebamanyi enkya waali obwaddu litaliiwo kubanga lino eddagala ebaawa tetulina fasiti esobola kukuuma ddagala eddagala fu omwami ono akyagenda mu maaso ng'atalaga ebitundu bya Buganda nga bagamba bagende begeme olw'okuba nti mu Buganda bamubuuka mu Kampala wakati bamubuuka atambula agenda mu maaso ng'agenda akubiriza abantu okwegema gwe famire ne bazzukulu bo nga tebabagemangako bazzukulu bo nga tebabagemangako bazzukulu ba Museveni olwako nga babagema oba baana ba Museveni nga babagema anvudde osigenda kulwawo kiri gye muli bannayuganda okwetegeera bulungi nnyo mutegeere katugenze mu maaso waliwo enteekateeka entegeka obulungi mwagiwulirako gye bayita smart city kyebaagala okukola ne mujjukire ekibuga Kampala kiri mu Buganda era ng'ettaka ebitundu 65 ku buli 100 ery'ekibuga Kampala lyonna lya Mengo lya Buganda nga ne liizi zonna ezazzibwa obujja ezaali zirina okuddizibwa Mengo zonna owasanya Kalo Charles Peter Mayiga ne baffere bannaabwe baziza obujja nga Buganda teyafunako wadde ennusu neegi era ettaka gavumenti neriddiza n'ebizimbe byako ebisinga obungi nga n'obusuulu tebabawa ekintu kye bayita smart city kye bagenda okukola kwe kuba nti abantu betuyita bamufuna mpola mugenda kugwebwa mu kibuga mwenna mubadde temukimanyi bingi ti oli Munyoro oli Musoga oli Muganda oli muki mwenna mugenda gwa mu kibuga ng'ebintu bino babitandika ne mugawumbidde temutegeera one basooka ngoba abantu bakolera mu kikubo na ku nguudo ne bajjako abatembeyi taxis eziddako ekyo kibagamba mobile money bazijjako boda babawoninze muwuli ekintu ne bakyogera ng'abaseka sibe bagenda bawandiika sibe badde babasomese teri muntu agenda kusomesa ku mulimu gw'etandikiddewo nga ne ssente zizotanda kyagenda kusomesa okujjako bagoba kati njala bagamba kyetuyita smart city kyebategekere kyeboogerako wallayi mbagamba mmwe bantu ba Uganda bagenda bafulumya Kampala nga nabo gisimufungize babaavuwaze ekibuga kino kiyingirengamu abantu abo bennyini bebeetaagamu abasigadde mwena mugenda kifuluma kitegeeza ki gwe omuntu abadde afumba kyayi abadde asiika muwogo asiika chipsi atambuza emmere essaawa yo eneetera okutuuka bakugwewe mu kibuga naye ng'enteekateeka zino zonna teri asobola zoogerako mukulembeze wa parliament
Wetwogerere essaawa zino Mengo tennavaayo kulaga nteekateeka abantu abatulugunyizibwa mu Buganda kiki bye babakoledde Mayiga tannayogera. Abaana abattibwa mu Buganda Mayiga tannayogera teriwa kye babakoledde. Ababoda abadde bakingiriza omutanda essaawa bagenda bafulumya Kampala teri kintu kyali abategekedde oba adde boogerako. Abatembeyi abagobebwa mu Buganda bakuba mu Kampala Mayiga ne Mengo tebalina kye bali boogedde ku nsonga ezo bagabombi ku baba wa ssente. Wetwogerere essaawa zino waliwo ebintu ebigenda mu maaso mu ggwanga ne buli omu asirise naye nga mujjukire ebikolwa by'okutulugunya n'okutta abantu bye batwalayo seri mu ensiko teggwangayo emigemerwa tegiggwangayo. Eno message njagala egende eyeyita erya MP wa Kampala Central Muhammad Nyereko Muhammad. Manyi ku video kuno kwoli nali nakwesonyiwa era nga nakuvaako naye olw'okuba nti bagamba ate alukutambulira kusibira y'amenvu ate abakulembeza abasinga obungi mwali mulowooza timwe musinga okutegeera mu nsonga zino. Kati kankubuulire era kankutegeeze nze yavaayo nentegeeza eggwanga nti musajja gwe toli musajja Muganda ate sisosola. Bakuwa airplay ku radio ne TV okujja okubuzaabuza eggwanga naye ensonga enkulu tosobola zoogerako. Wetwogerera essaawa zino ekibinja ky'abavubuka abo abalabiddwako mu t-shirt z'amagye ne gumboots abasinga obungi bava mu Kampala Central era nga nawe enteekateeka ewagibaddemu naye ng'okimanyi bulungi nnyo buli mu 7 lwa training omuntu kazibe wiiki 2 namu training mu kikulu ekyobujaasi akomekereza amusse tosobola kyogerako. Okimanyi bulungi nnyo nti abaana abali mu makomera essaawa zino bonna abasinga obungi bava mu Kampala district tolina w'okyogereddeko. Okimanyi bulungi nnyo nti ettaka erisinga obungi erya Buganda erisinga obungi balibbye tolina wali okyegereddeko. Okimanyi nti omuntu okwogera nga bwe njogera ovaako obusungu n'otandika okutooloka n'ogate kasita nkyogedde nkivuddeko naye singa omuntu Omuganda okwogera oba ogenda kuleeta obuzibu. Mukulu njagala ombuulire bukyanga otandika okuteesa mu myaka gye wakamala mu Parliament wali ogeddeko ku kyokutta abantu ekyo batulugunya okujjako okubuzaabuza. Olwaliro zino okola live ng'oyogera ku bintu ebitakwatagana situation oba na mbeera egenda mu maaso mu ggwanga wetwogerera essaawa zino. Abaana bannayuganda bali mu kuttibwa bali mu kuwambibwa wasazeewo gamba mbu simanyi ngenda kuleeta ebbago eriteesa ku ngeri abantu gye balina okontrolanga mu social media n'okuvunaana abantu abatuvuma. Kati kankubira ekigambo kimu mukulu. America ye nannyini gogo oba ye nannyini Gola Moses. America ye nannyini Facebook ye nannyini Snapchat ye nannyini buli kimu kyonna kye tuyita app zonna zitukosa social media. Amateeka agafuga social media bananyini apps abo be balina okukola regulations ku ngeri gye bakozesaamu ebintu ebyo. Omuntu waddemu okukozesa ekintu kyayagala era omuntu waddemu okulaga obunyiivu bwe eri omuntu yenna mu lw'okuba temwagala kwogerwako olw'ebikolwa bye mukola y'ensonga lwaki mutandise okwedifendinga. Era nga sinagenda wojja nategeeza message eno eri baganda bange abo mu maamuka ga Uganda. Eno message njagala egende gye muli gently. My brothers and sisters from northern Uganda, this message goes direct to you. This week you came out, you claimed that some Ugandans in the USA demonstrated about the Speaker of the Parliament of Uganda, Jacob Olanya, that being taken to USA for further treatment, and Ugandans USA came out to demonstrate against being him taken to USA. Let me tell you this thing. It's not all about the speaker. It's all about those who betrayed Ugandans. Let me remind you, some time back, Museveni's son, known as Chibule, took his wife to USA. So many Ugandans came out and demonstrated. Even Chibule ran away from USA. Hope you remember that. Secondly, the Honorable Judith Babirye, who ran off from Uganda, he went to Canada. People in Canada demonstrated. Judith Babirye vanished. He went to USA. Those people did the same. They demonstrated. And Judith Babirye vanished until he came out to apologize. So it's not about Jacob Olanya Onre. People, they have been doing that. Demonstrating against those who betrayed the fellow Ugandans. Like Jacob Olanya, not Jacob Olanya Onre. So I've given you the reference that Chibule was in USA. He took his wife for treatment. Ugandans demonstrated. Judith Babirye, Ugandans demonstrated against her.
Those are people who are coming from Central. So, not Jacobo Olanya as Speaker of Parliament. No. Whoever betray Ugandans, people came out and demonstrate. Please take it and leave it there as it is, because people are tired and people are frustrated of misusing the taxpayers' money. That is it. I want to know the war ngenze maso. Mukuru Nyereko Muhammad eyita ansereko. Nakubuuza ko mu lukiko lwa Buganda lutuula wali otuddemu nedda ne nkubuuza ku bukyanga kabaka atuzibwa ku Namulondo. Njagala ndaga ekifaananyi ngoli mu kanzu ku mukolo gwa kabaka tokiberangako. Ne nkubye emirimu kitawo gye yakola mu Buganda era gyali gyakubega na kutisa bannamawulire banna Uganda. Nawe gwe mulimu gw'okolesaazo. Weefula endiga eri mu bbala eryeru naye nga munda mu ssege tukimanyi bulungi nnyo mukulu. Ngenda kuwa abaana bajja kusomesa nze ngenda kubulira katono nnyo. Mu mateeka g'olina okuleeta olina okubeera ku parliament floor ng'okuba emmeeza abaana bonna abawambe b'obufuzi bateebwe. Kyekisooka. So social media bill. Ekyokubiri. Mu Kampala wakati ye senta y'abantu abakola emirimu egyabafuna mpula. Ebizimbe abantu babisasula mu $. You don't complain about that. Basasula rent, receipt basasula rent million 3 ku million 6. Receipt bafuna za million 1 ku mitwalo 8. You don't talk about that. Basasula excessive bills ez'amasanyalaze n'az'amazzi ne kasasiro obyolina okwogerako ebyo. So kubeko kwogera ku social media bill. Bana Uganda bagobeddwa ku street naddala bali bakula mu kikubo ko olwapaka bali batunda ebintu byabwe tewaboogerako oleta social media bill nkivuddeko ekyo ngenze kubatembeyi babagobye mu Kampala seto musinga batembe babagobye tovuddeyo tokyogeddeeko oli ku social media bill kubanga babasasula kubeera kubuzabuza bana Uganda wano wavuddeyo n'ogamba nti nno simanyi Kyagulanyi musiru okugamba mbu yayambadde amasuuti n'agenda mu parliament ya EU okwogera mu kuba abazungu kye baagala. Let me tell you one thing, Mr. Sereko Muhammad. Onyereko Muhammad. Diplomacy doesn't mean that you must be understanding very well. And I thought that you know politics more than we, but unfortunately you are an empty-headed person. Nothing you know about politics. Nothing you know about politics. Bwabanga Robert Kyagulanyi Ssentamu yasituse ng'afunye okuyitibwa ogenda mu lukiiko olugatta Ssemazinga wa Bulaaya okwogera ensonga ze. Wano mu parliament ya Uganda mukyamukiriza kuyingira kwogererayo nsonga kuba ne ku radio bukyanga lubanga lwa mindi mwomogoba ku radio ze Uganda oyagala agenda yogerera wa nnyoko oba wa kitaawo. Mu Bulange Emmengo tasobola genda ku radio TVs kwogererayo. Tasobola kuyingira mu kikola Buganda kwogererayo nsonga ezo. Ne ku TV mwamugobako. Olya n'okutambula mutambuliza akawambego okuva ku empaka ku Zeni. Kati gwe muyiso musiro kubati yagenze mu lukiko. Kati kankubuli Uganda efuna obuyambi okuva mu nsi z'abazungu ebitundu 80 ku buli 100. Ono musajja yagenze Robert Kyagulanyi Ssentamu. Yakulaze nti kati gwe wooli olina okukkiriza nti oli wansi wa ntegeera ya Robert Kyagulanyi Ssentamu kubanga ye kye mwali mulowooza kye yali alina okukola si kye yagenda okukola. Mwali mulowooza teyagenda kukwata emundu nga mu bwongo bw'omulowooza si kye yakola. Bw'oba onootwalina kyemalira osooka kukuula mirandira tosooka kugenda kumala kubikoola. Museveni abamuwagira abazungu. Olina osooka okugenda n'otegeeza abazungu. Kyonna ekiddako ng'omaze obategeeza kiba kitegeeza kibagwa mu matu era bakimanyi ddani okusituka obusitusi ogende. Tosobola kugamba nti ogenda kujjako Museveni ove mu bbanga otandika okulwana bulwanyi. Olina okusooka okutegeeza bapatana be in crime nti kino kiri ABCD na kino kiri ABCD in case of anything saagala mutwekwase gwe bayita machi wa politics. Okitegeera? Kyovula bagala tosala gwakawala nga tonnawulira gwakalenzi mpozi toli Muganda. Kopango Mario be naye kankikutegeeze. Mu Baganda tugamba tosala gwakawala nga tonnawuliza gwaki gwakalenzi. Kyagulanyi basuse nagenda mu European Union kitegeeza akusinga okutegeera akusinga obwongo akusinga n'okulaba. Wano omusajja gw'ovuma naawe akulwanirira. Mwezi mukumbuzi oba endiga ezaabula ezitamanyi ezibana gye ziraga. Kati njala kutegeeza mukulu. Bwe babyakutegeera Kyagulanyi akusinga. Bwe babyanfuna Kyagulanyi akusinga. Tokyalina n'adulesi mu Kampala osula eri bugolobi ku nnyumba za musajja mukyala Mary yakyambadde ku Lufule Avenue kubanga yakutekawo buddamu. Mu myaka gy'omaze mu parliament wali mwana okufuna amaka gali permanent kikyoyogera. Okitegeera tona kyosobola genda kwogera mu bantu tuzaako wansi entwingiriyo once and while otuula otegere nti abantu bakukoowa kubanga by'obufuzi nabyo tobitegeera. Ekigambo ky'omanyi kiri kimu kufera kulimbalimba nsi nakwebuzabuza ng'afukaana nga buli mission yonna etta omwana Omuganda ogirimu.
mission yo ne wamba mwano girimu mission yaba terrorist bonna abatulugunya abantu mu Kampala girimu kati njala kutegeeza ekigambo ekira kikino Mukulu Nyereko Muhammad ogambule mukise wa parliament to wangula ngo kalulu ka Kampala Central mu terms ebiri zobaddeyo era nga baganda bakyagula ibona bakumeke ekyo kimanyi era lemiye kubezezaawo okimanyi bulungi ekyo kusatu kanti kudiremu bobango otinkula entalo z'amayinja manya nti wewala nnyo okusula mu nnyumba ez'endabirwamu bobango otinkula entalo z'amayinja wewalanga nnyo okusula mu nnyumba z'endabirwamu Kyagulanyi si yawamba Kyagulanyi si yatta abaana Kyagulanyi si yayina amakomera Mukama oyo seto basula mutano wakarekezi si yaleta muzeyizede ensanga bisibe yawamba abaana era yatta abaana Goboloza Kyagulanyi agenda kwate mundu no it's a big loss asooka kutegeeza bali abasupporting omwami ono omuntu gwe mu ensimbi n'okutulugunya semu na Uganda ate atanya abantu ekyo njagalo kitegeere toddamu kusiruwala ng'ovuma abantu abakusinga okutegeera n'abakusinga ensimbi okitegedde bulungi nnyo ekyo kinjagadde kigamba ekirala ezenkiiko ze mbeeramu nga muteeseza Obuganda era neewuunya management ya CBS ne BBC Telefina sima BBS Telefina ngera bategeeza abasajja bamuleeta ku TV ne radio be basajja batula 7 ekiro okusanyawo Buganda Nsereko Muhammad is part of that mission esanyawo Buganda najjanga azunza akatoka mulinga ngenta mu yakasoli zino zibatunda ku gundi walenda mawojjolo kazza bwaze kutesa ku radio jo tuddemu erimu omusayi gwa basajja n'Abaganda abagikolera neno ojja kutesa nonsense ngekiro bera 7 mutesa okusanyawo Buganda n'abaana ba Buganda bonna Nojja ku TV nozunza amambuluga nenge bigo byogera temuli kizimba dokwawula dokugamba ti Buganda bulimo bwino kuyimbira ku nsongero ABCD tewali nojja nokanula amaaso n'obulira abantu kati kankubuleka ekigambo kimwe kira kyotamanyi mukulu amagezi gabaga mutwe so simugejjo ekyo njagala okimanyi amagezi gabaga mutwe so simugejjo gwe mulowooza ensi we yali yavaawo ffe abamu tetujja kusirika kubanga mubabagula ffe tetwajja tugula abamba bagula mugule bannaabo ffe temujja tugula essaawa zino ebintu bigenda mu maaso mu Buganda teri abyogera kubanga mwena mwefuna temuli Baganda kumbe muli nseekeezi nsowole ziri mu Buganda ezajjo tuya essaawa zino abaana ba Buganda abaana ba Uganda bali mu kutundibwamu ebiwowoolo n'ensiko teri MP yali akyogeddeko oli mu Kampala Central office zonna ezitwala abaana e Saudi Arabia okubasalamu ebiwowoolo n'okubatta ziri mu Kampala Central okanodda amaaso linga embizi basibidde ku ggaali bagitwala mu ttambire bagisanda naye ng'oli awo okanodda amaaso oza mulimu MP abaana bali Saudi Arabia bafa oli musajja musiraamu ekintu kyosinga okumanya bwenzi era kyovola nti ekikwavuwazizza tewali kintu kyavuwaza musajja nga toyina bwongo nga bwenzi kampuni zonna ezitwala abaana ziri mu Kampala Central oba mu Kampala District tovanga wadde okondeming ekikolwa n'ekimu era ekyo kigambye ensi nga bweri siroza nti abantu bagira basibu eri abaana bali mu kufa bali mu kutulugunyizibwa onyumya social media bill of ebizibu byonna bifeesinza bannayuganda onyumya social media bill kubanga mwakimanya nti mu Uganda temukyasobola kubeera muntu ategeera kati ngenze ku vidiyo etandise nga bwe nabagambye ekirowoozo kyayo Seto Basiro mutano wakarekezi kyetuyita clean city oba kyetuyita ekibuga ekiyonjo kyebaagala okukola kwe kusooka okujjamu bannayuganda nakabala balinamu bizinesi n'ebizimbe babajjemu babateeka ebbali bwonto nababulidde akaboozi k'omugenzi Elia Bugembe Kasiwukira ne bagamba ndekuloko oli bateekateeka okukwata omukyala Sara Nabikolo omukyala we okumuzza mu kooti okumuzza mu kkomera nga baagala tutwala ebizimbe bye nababuulidde era ebintu bino binansereka bimanyiiko niye asirise akalula bukanuzi maaso akimanyiiko era nga ne mission eziri mu bantu ate kino najala nkibategeeza buli lwe mulaba ono muvubuka eyita simanyi Saavaddiini state gwekozesa kati dukira oli state yalinanga bu TV simanyi bwali bwaleetanga abavubuka balikodinga musimbe Kyagulanyi simanyi Kyagulanyi yatta abantu kati bazzaawo buno bu TV era kwe kuli omuvubuka gwayita Saavaddiini yavaawo nayogera bikikindike simanyi ndi gulu simanyi tebankwata simanyi luda nze ne muleka fogoda ne bayikatwa ne muleka
essaawa zino mudde ku social media bataddewo dda omukyala gwe batasimanyiko obusingi omukyala Omunyarwanda jjukira bagamba mission y'abana buli musajja yina Omuganda bamutega Omunyarwanda ekyo nakyo bagamba mwagano kitegeera oyo omwami yagenze bamukuwadde ssente atandika okuinterviewinga Abanyarwanda abali bapeka okuwa obujulizi ku mukyala wa Kasiwukira ne ku bintu bya Kasiwukira n'omwami oli Paulo Magwa obaga nti mukyala Kasiwukira yamutta obutabirole babutadde ku social media ng'omwami oyo yeeyita Sime munnamawulire Kafulu munnamawulire yeeyita Dennis Sava ng'atandise okuinterviewinga abantu abangi bagenda okukozesa mu kooti ng'obujulizi kino bakikola wano mu Buganda waliwo dde ekitundu kirala kyonna ekya Uganda nga bakola ebintu ebyo mbuuza waliwo dde ekitundu kyonna ekya Uganda nga bakolamu ebikolwa ebirobyo okutta bannansi b'ebitundu ebyo ne batwala ebintu bya babikola mu Buganda kubanga ye missionary wo yavuwaza Omuganda mujje mu business mujjeko ebizimbe mujje mu transport buli kimu kisigale nga talina kyalina amasomero gonna baagakya buli kima kisaanyizaawo omusajja omukulu najja n'akanula amaaso ali ku TV ayogera ebige bitakwatagana ovuma Kyagulanyi ovuma waaki Banyankole bameka bali odde nga bevuma Banyankole bakiga bameka bali ovudde nga bavuma bakiga bannaabwe wale udde abanjolo bameka nga bavuma banjolo bannaabwe ku social media oba ku TV olwokuba muyina emitima emikyamu waddugala ku ne munda n'oddugala ate omusajja n'akusinga ekizibu kye mulina mulowooza nti omuntu bw'akyuka karakita era abeerera ddala mu karakita eyo one mistake gye mulina ensobi gye mulina Robert Kyagulanyi Ssentamu gwe mumanyi oli yali omuyimbi nga yalina dreads eyo yali position and character Robert Kyagulanyi Ssentamu kantu gye yamutaddemu mu position eyo asobole okuyimba atuuse message mbantu some of you oba abantu mubasinga omungi temwafuna bubako Katonda y'omu n'akwata Kyagulanyi kati ntukankudde bulungi nti Katonda yakwata Bobi Wine n'amuteeka mu music industry oba mu kuyimba n'afulumya nga obubaka temwabutwalanga ng'ekikulu Katonda n'agamba nti waliwo ekibulamu kati n'aleeta Kyagulanyi ng'amuggyeko dreads gwe bayita Robert Kyagulanyi Ssentamu n'amuggyako dreads n'ajja n'ayingira mu byobufuzi n'aleeta enkyukakyuka enkwatagana mu bantu n'okulaga ensi kiki ekibadde tebamanyi be bantu babiri aba kati gwe mentality because your brains are monkey ochalowooza nti Bobi Wine ye Kyagulanyi they are two different people nkiddam they are two different people there is Bobi Wine who used to sing the message of revolution or revolution messages but he didn't pick that message as we speak right now God turned Robert Kyagulanyi God turned Bobi Wine into Robert Kyagulanyi Ssentamu who's right now a gentleman and he is performing well beyond your understanding. That's why when namu ino busajja ate kyo tukimanyi nze nkimanye mu Uganda nga togenda ono Muganda musoga teri ayagala ya munne kuzaala mu Uganda nga toyawudde gwanga teri muntu ayagala munne amusingeko that's the problem gye tulina naye omuntu aba yakusinze musajja muno bwakusinga ekigere togiyita njovu nkiddamu munnabya bufuzi munnabyanfuna oba oli ku social media oba oli ludda musajja munno bw'aba akusinze ekigere togiyita njovu aba akusinze mukyala oba omuwala omukyala munno bwakusinga ensumika aba akusinze kiveeko mubuuze wakikola otya yose tebahabula tabasa mutono wakalekeza ensi yaleta muzeyizedde ensanga bisibe eggwanga lyowalana okubatta okubamalawo Abaganda be baakuliisa wali tosobola kwambala ngatto tomanyi ne bambalanga oyo eki ku mukolo ki nga tomanyi basoma nabbaluwa gitegeeza bantu international committee nga tekumanyi wakozesa Dr. Paul Kawanga Ssemwogere Dr. Samson Kisekka n'okozesa n'abala bangi nnyo bajja basiwa capable to promote you abroad right now bonna wabatta nobasse ebbali naye ne bw'onoobatta kati kankubuulire eyakusinze aba yakusinze ensekere kubiika amagina mu mutwe n'otambula nago bakulaba musajja ng'ayinamu simvi magina kati kankubuulire omuntu gwe bayita munna Uganda entegere yanjawulo nnyo kyova olaba nti mwe mubadde mukulembeze mwaggalawo media teri bantu kufuna information mulina kubatta busi nakubatulugunya n'okubatiisa n'okubatta kyekyoka kye musobola otherwise nothing else so banabe ofuza bali mu Buganda abali mu Uganda this message goes direct to you and you should pick it up. They are two different people. Bobi Wine as an artist, he used to sing the revolution message
through his songs, but you didn't pick the message. And God decided to reform that gentleman from Bobby Wine to Robert Kyagulanyi Ssentamu, who is beyond your expectations as I speak right now. Njagala kubuuza kati. Bukyanga lubanga lwa Mindi, njagala munsalidewo. Mukulembeze ki oba MP kabere speaker wa Uganda. Kabekeno MP ki eyali agenzeeko mu parliament y'olukiiko olutwala amabanga ga Bulaya n'ayogererayo. Nsere kubadde mu parliament emyaka almost ogenda mu 15. Wali ofunye ko invitation gogenda kwogera mu parliament ya Bungereza? Just a single parliament ya Bungereza. Wali ogenze ko mu lukiiko lwa Samazinga wa Bulaya ngogeza ngani? Who knows you? Because these people they follow bagoberera bamanya ani ategeera. Zino simpaka za kuyisa mukka. Ntu walidde kafuweke ogendo oyisa omuntu agade ononga nedda. Zino mpaka za abongo na kulwanira abantu. So gwe nkuvuddeko ngenze maaso. Kali kansubira bana Uganda mwenna naddala bali mu Buganda ku bizinga omumpembe wasanya yagenze okubagamba nti mwanyi terimba n'okubagema message mugifunye oba mufunye obaka muno saagala mutuke kufuna bizibu mujjuse kike mwafuna obuzibu ekizibu ekiriwo temumanya information kubanga TV mu radio mu Uganda baziwo temusobola kola ki temusobola kumanya kigenda mu maaso mu Uganda muri mu nsi egenda okutuusaako ekikobero nga tomanyi kubanga eri abayisawo byabwe nabagamba era ne mbategeeza lwe mulitegeera ekituufu ki ekiri emabega w'abana abasajja mujja kakasa kyekikifu ekituufu ekigenda maaso muganya otegeera neffe tugenda sigala mu maaso nga tubaga ebintu bino omuntu anaafuna ekizibu ng'oga nti saabadde sitegedde totunenyanga era tetulina musango omusango guliwo nga gw'omuntu eno mesi njagala egenderi mwenna bannayuganda abali mu Buganda abakola obulimu obwalejjalejja njala twala obaka buno okutegeeza bannayuganda mwenna abasangibwa mu Buganda nti eggwanga Uganda n'eggwanga Buganda erikuumye abantu ba Katonda okumala ebbanga ddene nga tebasosolwa mu langi tebasosolwa wadde mu bikolwa byabwe by'eddiini twafuna obuzibu nti twasenza emisontwa twasenza emisambwa gye tutamanya nti twaleeta bamunywa musaayi otwogerera essaawa zino bamufuna mpola abali mu Buganda mwenna muwekaabire era yabalula esiridde business ezisinga obungi bagenda kuzoocha business ezisinga obungi bagenda zikwata nga wetwogerera poliisi ezisinga obunene mu Kampala wokka ziriko pikipiki z'abasajja n'abakazi ezivundira ku poliisi ezo naye ng'ekigendererwa ki linda nakikubuulira dda gyenzija enteekateeka namutayike y'okwavuwaza bannayuganda naddala bali mu Buganda bwe twogera Obuganda muyinza okuza tugakubatana obagwera Oluganda oba oli mu Kiganga okulidde mu Buganda muokolera business oba bava mu Kisolongo oli mu Buganda muokolera business naawe kikkakatako bw'okuŋŋaanya boda zonna eziri mu Kampala district ku poliisi ez'enjawulo n'otandika okubala boda emu ku emu nga buli boda bagigula obukadde 6 obw'ensimbi kitegeeza ensimbi z'abantu ne business zibateekamu ensimbi zigenda kufa ttogge era zigenda kusaanyizibwawo mu kino kitegeeza nti omuntu eyawula obukadde 6 ng'otunze ekibanja mu kyalo ogule boda ojja ogivugire mu Kampala bwe baba bagikutte ekibanja kyo bakitutte ng'eyakituttaani ani alina ensimbi muhakanizi abyalimaana be balina ensimbi ezo mwe temanyi kakodyo kano kankababulire bulungi nnyo akakodyo akalakaakano weebuuze mu kiseera kino ensimbi watufuukiridde kafandali ng'eddi yali obukadde abawola ensimbi watuukidde okubanga bangi weebuuze mu kaseera kano ensimbi ezifuukidde ez'akagumba weegoge waaki abawola ensimbi bwafuutukiddeyo abangi nga bajja
era n'ekibiina kino ekyajja simanyi emyoga lwaki kyajja mu Buganda. Emyoga giri mu Buganda wokka, giri mu district kyendala. Mbuuza, emyoga giri mu district kyendala. Bamanerenda bali mu district kyendala. Nina obulira abantu bali awo. Kati njagala kugamba ku polling ku Central Police Station yo ke Kampala wano ku CPS. Boda ziriwo zina kubanga ziweza uzinza nokubanga ziweza obuwumbi bw'ensimbi bubiri. Sente z'abantu. Buli muntu yasinga ekibanja boda nga bagitutte ettaka ogenda disanga bagenda ditwala. Bagenda twala mataka g'abantu ameka. Bava mu Kampala badda Ntebe. Bava Ntebe badda Mukono. Bava Mukono badda Wakiso. Bava Wakiso badda Mpigi. Bava Mpigi badda Gomba. Kubanga those are the targeted areas bagala kutwala mu ettaka. Teri yali akyogeddeko. Bw'obanga ogamba nti okulaakulanya abantu era obaagaliza okulaakulana, kiki abalina emirimu be mujjako emirimu? Nkiddamu. Njagala yo seti bahabula otabasoma mutamu wakalekezi obulire ensi kiki abantu abalina emirimu mujjako emirimu. Kubanga kigendera kya mu kyakwavuwaza abantu ba Buganda. Kati kumenyere bunye mu kitegere bulungi nnyo. Wasanya Kalo Charles Peter Mayiga gwabumbidde ali emmengo eyefula muri Katikkiro wa Buganda. Abaana n'abantu ba Kabaka bonna basangibwa mu Buganda bagiddwako emirimu tovanga yo kyogera nako. Tugenze maaso. Kye tuyita informal sector. Be bantu abataasoma betandikirawo emirimu ku ssente zaabwe. Nga yamanyi jazze n'akola bizinensi ze. Afumba akatogo, afumba chai, avuga boda, avuga taxi, aina kayumba kama mobile money, omutembeyi abo bonna bali self made. Tebakola application efuna mirimu kubanga they are already having their own capital, they are doing their businesses. Bwe twogere sawa zino bonna basingo bungi babajja ku mirimu. Njagala ombulira Mayiga mirimu emekaji walola nzeke emmengo mu Buganda ng'ogikuliyetingidde Abaganda. Njagala Museveni aveemu kama oyo seto basoma mutano wakalikiza abudde eggwanga buli lwasoma budget mirimu emekaji bagikuliyetingiddwa mu Uganda. Naye abantu abakutte ensimbi zaabwe oziteeka mu business bonna emirimu gye bagikutte. Twatandika n'abantu abadde basuubula okuva emitala w'amayanja. Ng'oli alina obukadde bwe 10 alina obukadde 2. Mwasooka bayita mu rent ne mumuza mu $. Technically oba omuntu apangisa edduuka oba omukubye ekyo ne kiggwa. Ne mbadda mu masannyalaze ne mbabuwa bba. Ne mbadda mu rent omuntu asasula $3,000,000 omwezi n'awa $3,000,000 mu risiti ya $800 obubiri abiri wabulaze wano mubba technically. N'akwata se n'agenda n'asuubula n'aleeta container 40 feet netuuka ku boda ya Uganda gyasubudde $1.1 n'omusaba $1,000,000 n'omusaba $2.2 mu extra taxes container n'agireka waawo. Oyo avudde mu business gy'okutte erimu abantu abagifeedingako bawera 15 omuntu we badde employinga abo basse obajjeko emirimu. Tukomyewo ozze ku bantu abali batunda ebintu mu kikuuwo ku waliwo paka bonna abali batunda ku maduuka ebweru obajjeewo obajjeko emirimu business ogisse. Tugenze ku batembeyi. Omutembeyi akeera ku makya musajja wattu ne mukazi wattu n'akwata kapito $10,000 n'agenda n'asuubula ebintu n'abyetiika mu mutwe ne bateeka ku paleti ne bateeka ku kibazita chat n'ateekako ebintu n'atambula kilometers nga 20 olunaku ng'anoonya $1,000 okuliisa famire n'abaana be kwajja ne school fees. Mwamugubye ku luguudo abatembeyi abawona bazino kwa bawadde bawera n'akakadde wabagobye. Tugenze kuba mobile money abadde mu Kampala bonna yagula akayumba ke ku cash n'agula line y'essimu ku cash n'ateekayo musingo gwe mu kampuni y'amasimu ku cash. Wajja n'omenya w'akayumba ne line ne muzitwala buli kimu ne mukitwala oyo n'omukuba mu business n'avaawo. Tugenze ku boda. Buli polisi yonna eri Wakiso Kampala Mukono kuliko boda eziusuka mu 13,000
buli million buli boda million mukaga ze sente meka obajje mu business kati muleta teka yo naye bajje mu Kampala obafulumi Kampala kitegeezaaji betandikira emirimu bajje mu business tugenze kuba taxi temwe yibala aba taxi sawa yina mufuluma Kampala aba taxi sawa na mufuluma Kampala nchidamu aba taxi sawa na mufuluma Kampala na aba boda oba mwagala bate mwagala eje emirimu najyo bajijewo mugenda kuddawa ekyo nkimaze waliwo n'etteeka lye bagenda okuleeta luumu emu teteekeddwa kusukka bantu basatu babana okugipangisa limba limu abantu nga 12 bagenda direeta nga luumu emu temusukka abantu basatu babana abasigadde bagenda wa jukira arcade yazo zikola ku floor esooka ne floor ey'okubiri floor esigadde wabwe tezikola bona bagenda bajjawo tugenze kwa fumba kya yabadde afumbira wa taxi wa boda aba bogoba boda no wa taxi wacha yagenda mutu ndio nakatogo tewali abana bade bavuga emmere emirimo ogijewo abade bayimba taxi ku stage bo bajjewo tewacha lichakola ejo n'emirimo negwe otaddewo mirimu ki okujja abantu bana mu business otaddewo mirimu ki tejiriwo kine kintu kiri wero organized and wero planned okuwavuwaza abantu ba kabaka nga toyawudde mu gwanga ki kubanga kiri mu Buganda bakyagala mu Buganda wano yensonga lwaki bagamba ne wakati w'omutunzi n'omuguzi ng'otunda ettaka bayitagako omusolo njala kubuza bwe nalingula ettaka eryo wanyongerako kyenkana kinti bwe mba ntunda nkuddiza sente zo nagula ettaka lyange AKM ntufunye ekizibu njagala ditunda ate gonga between the buyer and the seller oyina omusolo gw'ogenda oteekawo in between those two people buyer oba seller ayina okuwa omusolo wantirako sente meka zo okuwa omusolo wantirako sente meka bino obuulira abantu bawulira ng'ebipya wulira nga amawulire agava mu ggulu kumbe ebintu biri ku ground kati olwokuba nti mumwina kawo mentality nga n'obwongo bwankima temumanyi nti ekintu kyokola kyonna kirina repercussions oba kirina ebigenda okuvaamu byebiriwa buli lwojja omuntu abadde yeeyiyiza ng'afuna ssente n'omujja ku mulimu guno gwakola alina okuliisa famire alina okubeerawo kikyagenda okuddamu okukola kwe kuba butayimbwa abantu batto batega makubo kwe kumenya amayumba g'abantu okubbamu ebintu kwe kutta abantu kino kiyambirawo eggwanga kitegeeza nti eggwanga balina afuula obutabanguko mu bantu baalyo bennyini nga bafuusa bakuba obutayimbwa bamenya enju batta abantu okusobola okubeezawo obulamu bwabwe tekirina we kigenda kuleka naawe kenyini kyova ntuga nti ekiri atabale tekiri nasigadde waka mukozesa bwongo so nga omuntu wabeera bize ku mulimu ng'alina omulimu ali okipayi tasobola kufuna birowoozo bigenda kubba oba mukitegedde bulungi omuntu bw'abeera bize ng'ali okipayi alina omulimu gwakola tafuna kirowoozo kigenda kubba dde okutemula nze neewuunya bana basajja obusiru mwabba akalulu ne mutwala obuyinza bwe twatagasa okufuna essaawa yonna muli mu kuzungana bintu bitakwatagana dde okuyamba n'eggwanga n'erimu abaana b'abantu mubasibye mubatta n'olumba parliament ajja zungana engalabiye mbwasoma social media bill abaana bantu balina okufojja ozungana social media bill musajja omukulu atalina magezi ono ene message esembayo n'ekintu ekyemutemanyi njala nkibategeeze enteekateeka ey'okusuubula n'okutunda emmwanyi n'enteekateeka ey'okuwandiisa ebyobugagga by'olina wano mu Buganda wokka okuwandiisa ebisolo n'okufuna layisinsi erimu emmwanyi temugyerabira nti gyeri kino kitegeeza ki ebitundu byonna gusooka webunye mu Uganda yonna Buganda yerime emmwanyi Buganda naye emmwanyi era kyekibadde kyetuyita cash crop ey'omu Buganda
emwaje bataddeko license mu Buganda batadde license y'ebisolo n'okubiwandiisa biwa byolina mu Buganda batadde omusolo ku ttaka ly'otundu bali ogula mu Buganda kyoke mwanyi zaafa ne business abazibade ba concentrating obazi bade bataddeko essira okuba nti bakola otandiso zibakobamu bana abantu basubire bagenda kukola kintu ki bano emwanyi muzibajjeko za license zizirima ekisoka teziri kwa katale mweke nyiribo mu setting akatale ate mweke nyiribo mukajjawo enkera gwokole gwo gamati emwanyi nzijewo gwo wala license yazo ate gwo manyani agendo zitunda wagendo zigulawa abantu bagenda kubeera luddawa ekyo nga kimaze kino kyekisembayo eno message njagala egende eri abazadde mwenna njagala musooke musitule eddoboozi eryawamu mutegeeze bekikwatako naddala olukiiko lwa parliament ebintu by'ensoma mu Uganda bikyuke mu Uganda oba mu nsi ezaakulaakulana amasomero bagateekawo kuteekawo bikolwa bizuula bitone na bikolwa ebiri mbaana bano nkiddamu eno message egenda eri bazadde amasomero mu nsi ezikulaakulanye bagateekawo kuzuula maanyi na bikolwa abaana bano basobola okukola nga bo abaana kyekibatwala mu masomero ewaffe amasomero galiwo kukulizaamu baana kusoma bikwate na kunoonya mirimu nkiddamu ekiri mu Uganda ebikolwa ebikolebwa kusoma bikwate kukulizaamu baana n'amala okusoma nga nekyasome tasobola kifuna mulimu kuba ne mu Uganda tebiriimu wano wenjagala okubuuza mu Uganda koosi meka oba bimeka ebisomebwa mu ggwanga ng'osobola okuwandiika ebbaluwa esaba omulimu nagukuwa nga n'ekitongole kigenda ogukuwa weekiri nze mbuuza ku university zonna eziri mu Uganda amasomo gonna agasomebwa njagala ombuuliddewo baana ki abakola obusoma diguli ne bazisoma buli mwaka ne bafuna emirimu ku bintu bibasomye era kampuni ziri luddawo ezo n'owulira procurement ogenda procurement bintu byali byogenda okugula business management ogenda kumanaginga business yani social science gwogenda okusomesa bana Uganda ekituufu kiri nti abazadde ne bana Uganda tugusobola okusitula obwongo tutandika okutegeeza tukyuse endowooza yaffe tuze education system oyo yeesoba kuzuula bitone by'abaana kuzuula amaanyi bagayina luddawa kikyasobola okukola okuva mu nassale than okuspendinga school fees omwana n'amaliriza nga agenda kutaayaya nga talina kyagenda kukola batusomesanga strong money ni Singapore sigendangayo ne batusomesa baddanga ne batusomesa wheat growing in Canada ne batusomesa Tennessee Valley Authority ne batusomesa South African history simanyi Italian history Napoleon Bonaparte Napoleon talina wanyambira mu bulamu bwange obwaleero sekere bulolo nja ku Napoleon gomwana ali mu kiyumba wasomako koze sowani wasomako babysitting ali Dubai wasomako asikali wasomako mundu mu primary mu secondary mu university wasomako okutabula kawa wasomako okubajja abali mu hotel wasoma kuva mu senior mpaka senior 6 wasoma kuva mu nursery mpaka mu senior 6 wasomako balo buliri bakusomesanga bintu bikwate up to now bakyasomesa tuna ministry of education ministry basoma sigambye nti okusoma kubi tukube endulu tutandika okukyusa education system abaana bayina ebitone naye system gye batulekerawo yaba muzibira mu bbwa batusiba
songa buli muntu alina kyasobola n'omwana atasobola luzungu alina ekintu kyasobola okukola ngali specific ali specialized alina ekintu kyasobola okukola mukebere mugende ku Google mugende kugola Moses mubuuze mune abaana b'abazungu abaana aba China ezo simu zibakola n'amasawa n'ebikibi bakola abakola bukipo baana bato ba primary ba nursery ba secondary bakola buntu obwo babukola tulina okukyusa mentality mugamba abazadde basituse obwongo bamukyuse tuwogere kimala tukyuse education system nga tekyali yakuliza mbaana tekyali yakubasomesa bikwate na kusoma kunoonya mirimu balina kugitandikawo nti omwana bw'asoma nassali n'agivaamu amanyi okusiga ebifaananyi muna ebifaananyi bitambula ku social media ebifaananyi ebisinga bonna abaana baana ba nassali baana ba piwa ne bakuba ebifaananyi osanga omwana wa university asoma ku Makerere University ng'asoma degree y'omu art and fine art nga tasobola kuba kifaananyi kya muntu n'akijjayo physically nga tasobola kijjayo naye ng'omwana yasomera mu Europe mu America asobola okuba ekifaananyi kya art n'akijjayo no ne kala mwana wa nassali ba primary asobola okuba n'akijjayo nosanga omwana nga architecture mulungi asobola okudesigninga ennyumba n'ateekawo ebisenge n'akidesigninga bulungi nnyo just a nursery kid or piano kid e Uganda asanga omwana yasoma architecture mu university ojamuga nkubira plan y'ennyumba agenti kankomewo I'm very sorry I'm very busy nenga kyali takitegeera nenga alina degree gwe noonyereza bwe oyagala provinga bino ebintu bituufu noonyereza abaana emwasomale wonna abali bafuna 9 ku 10 bali ludda banoonyereze kuba obibo ne ba ogi bali ludda noonyereza abaana emwasomanga n'abali abagezi mu kirasi bali ludda where are they batuka ekiseera bafaninga out ate kati kankubuuli omuntu asinga okwezuula amangu ye muntu eyeefaako n'ategeera weakness nti nze ebintu by'omu kirasi bisobola kino kyensobola n'afulumirawo be bagagga genda otambule Kampala obuuza bagagga mu Kampala bonna alina senior 6 certificate Johnzite genda obuuza abalina bu small scale business mu Uganda abalina degree Johnzite genda babuuze buuza abaana bwasomana bafunanga 10 bafunanga first class first grade bali ludda where are they negwe yasembanga mu class wazulira nti wano sisobola onina bingi okusobola nawe na dobikola kati bagagga debatunda motoka mu Kampala balina zi office balina zi famba balina kikubanga bategererawo ti wano wafute tujja kusobolawo abali balowooza nti waliwo wagazi waliwo batukere degree baziteeka mitweto ne bebaka bamanyi kufuwa luzungu yula to luzungu lulete mmere ku meza no mutwe kasito mutwe guba mukalu for God and your country deal with it wano wabanga wakalu nebo onobera n'oluzungu olufuwa ne queen n'atyamu nga wano wakalu brains are monk omala biseera ekyo kitawanya Museveni ne government ye kyetugamba nti amagezi mazaale kintu kikulu nnyo socio education common sense. When you lack common sense, that means you're not going to prosper in your life. That means you need to have common sense and you need to be practical than theoretical. Theory is nothing in your life, just practical. And have determination. If you are determined, that means you are going to do each and everything. Decision making is a key factor to your life. If you don't do decisions, that means you have nothing to do in your life. Okusalawo kintu kikulu mbulamu. Tetuta decision making kintu kikulu nnyo. Ekyokubiri okubeera practical nga toyogera bwogezi ekyo kikulu nnyo ng'okola. Ekyokusatu bw'omanya nti ntandise ekintu olina okibeerako. Okibeereko tokivaako. Ekyokubiri mu nsi eyitibwa ensi mu Uganda tetulina ba managers. Omuntu gwe bayita manager abeera practical ekintu kyokola gwenga omuntu subordinate we naye akikola bakuba kwetikka ne ba manager beetikka eno gye tuli mu nsi.
or a supervisor, they supervise while working, but supervisor mu Uganda agenda gundi kola kino nazinga emikono omwana watajja kukola ogenda mukolera ki? Muzukusa abaana oba olina ettaka ng'olina ettaka ddene nnyo sindika abaana bagulire ebyokukozesa bagende batandika okulima ku ttaka eryo. Sente zosu omwana omusula senior 6 that the highest qualification in Uganda musindika ku faamu agenda akole agenda alima setting obulamu asobola okuba kivirengayo buli kimu kyayagala. Eyo topic gye mbadde olwaliro mukama bankuumire ndowooza Orera Sunday angenda basaba mbutongole angenda twala ennaku 7 strictly 7 days nga siri ku media kuno ngenda basaba busabino buwombeefu nange ndi muntu ntambudde ebbanga ddene nnyo nga sifuna kuwumulamu so njaga basaba bakama bange kuba mu bagoberezi bange mu bakama bange ngenda basaba mumpe ennaku 7 nga mpumudde 7 days mala okuwumula. That means I'll be back on next Monday. Nja kudda ku Monday. Okujjako nga waliwo ekitalekeka nsobola okudda in the middle of the week. But if not so, I'll be back on Monday. Kantwale leave. Kampumuzeeko ku nkalabi. Njala kulaba comment wano ezinzikiriza okugenda mu bakama bange. Nsaba busabe bannange ndeko mu kulumula lwa wiki namba lwanaku 7 nga sizze ku media kuno. Nsobola okubeera ku postinga but coming live njala kubasaba ntwale 7 days nga mpumudde. That means I'll come back on Monday. Ekyo nkibasaba busabi. Munzikirize muwandika no message mbusome. Nsaba busabi banne munzikirize ngene mpumuzeeko omutwe guno for 7 days nja kudda ku Monday. Manyi mugenda kunsuba manyi mugenda kusuba ne njabula basaba 7 days nga mpumuddeko. I've been talking almost for 4 years. Nga sifunako kuwumula siwumuzaako birowoozo olwa struggle rensi naye njagala mbasaba mumpenda ku 7 nga mpumuddemu nkomawo ku Monday. So that means anoonye enkya ku Monday, Tuesday, Wednesday, Thursday, Friday, Saturday, Sunday ne ku Sunday siriyo nja kudda ku Monday. So mbadde mbasaba mumpe ennaku 7 nkomawo ku Monday nga maze okusetula obwongo wange nga maze okuwumulamu. Bannange nsaba munsonyiwe naye mbasaba n'obuwombeefu mumpe 7 days strictly nkomawo ku Monday. Nyenja kubeerayo nja kuba buli kimu nkiraba nawo ekyetaagisa nnyo nga tekirekeka nsobola okudda naye nga abansuubira okundabako. That means Monday same time ku podium yemu saagala munoonye gundi alaze nja kubeera ko ekyetaagisa nja kusobola okipostinga wakibanga kiri agent nnyo nsobola okudda but ku Monday ngenda okudda ku mutimbaga. That means Monday siriyo, Olwokubiri siriyo, Olwokusatu siriyo, Olwokuna siriyo, Olwokutaano siriyo, Olwomukaga siriyo, Olwokusande siriyo. Nja kudda ku Monday ja. So Black Panther Africa nkulamisiza nnyo bannange. Waliwo page njeyo bagizigira bagiyita Black Panther Africa. Mugigoberere ebeerako ebyokuyiga bingi nnyo. Basomesa ebintu bingi nnyo. Mugigoberere bagiyita Black Panther Africa mugigoberere nnungi nnyo. Ne muganda wange Masaba Media naye gyaliyo bagoberere bangi nnyo bantu bangi nnyo. Platform nyingi nnyo esomesa ebyobufuzi muzigendeko. Naye temwerabira nti challenges nyingi nnyo ezitambula mu ggwanga mweberere mukama bankuumire. So I'll be back on Monday next week. Mumpe mwenako 7 ngende mpumule. Mbebaziza nnyo okunzikiriza kuba tewali aganye. Mukama bankuumire atakuumira mpeera. Tusisenkane ku Monday kangende mala okuwumulamu. Naye ng'essimu ze nkweziri message nsobola ziddamu naye kamala kuwumuzaamu obwongo bambi. Mukama bankuumire mwenaba. Ekiro ekirungi Mukama akuuma Uganda, Mukama akuuma Ssaabasajja Kabaka, Mukama akuuma Buganda, ate Mukama abankuumire basinga obungi ne mweberere mu nsonga zonna ezigenda maaso. Mwenaba. Yo, this is Bobby Wine straight from Uganda. Ewaffe, Uganda. Big up that YouTube channel. Subscribe. Thank you.